Salam TV ne programme ya fe abachara abazira twagenze okumulamu nga mukadde wa fe Sheikh atulaze nga mukyala Khawla amaze okutuuka ewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu atuye Abubakar era okusinziira ensonga nga bwe zaatambula mukyala wa Sayyidina Abubakar yayanjula obubaka buno eribba ensonga nezitambula awo Sheikh Umuruman mama wa Aisha wamala okuba nti amawulire agafunye yalinda Abubakari najja Bakari we yatuuka mukyala n'amwanjulira ti ne bw'olaba Khawla ali wano waliwo ensonga emutumiddwa akati kwe kusaba Khawla abimubuulire mu bujjuvu naye Khawla yamugamba tiwanga Abubakari ne bw'olaba nzize wano mu kaseera kano owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ate nga mukwano gwo ayogedde ku muwalawo era n'ansindika wano nzijembeerenga nkutegeeza ensonga ezo naye Abubakari bwe yafuna ensonga ezo yagamba naye kinaasoboka nze nga nkimanyi nti ye muganda wange mu busiraamu anaasinaasoboka okuwasa muwala wange n'amugamba kakati Khawla ky'oba okola sooka oddeyo wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ombulire ensonga eyo tikinaasoboka kubanga nga Abubakari ono radiyallahu anhu ensonga zonna ye azeesigamya wali oli bw'agamba nti kikola ng'atambula nakiggwa Khawla n'atambula laba obuzira bw'omukyalo oyo era yatambula n'addayo ng'ate gw'agenze tagenda mumusanga wali we baasisinkana wabula agenda kunoonya munoonyi ate singa ebyo olwaleero nti agenda mumukubira akasimu kati baba ononyaga ne gwononya tomumanyi obuuza abantu ogamba saati oba kanzu kakati nga Khawla addayo nga asisinkana oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam era bwe yamulabanga mugati owange nti ensonga zisikatiddemu kubanga Abubakari agambye nti muganda wo mu busiraamu nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba Khawla nti era nkutuma oddeyo naye genda omugambe bw'oti nti ndi muganda we mu busiraamu naye siri muganda we mu musaayi ekitegeeza nti mpa nteekwa okuwasa muwala wo Khawla bwe yagatuuse wa Bakari Bakari n'agamba nti nange kanneesitukire ŋŋende amawulire gajjire ku soosi kaŋŋende tubeeko kye twogera olwatuuka wali Abubakari we yatuuka nga bw'omanyi nti oli yali asinga kuwona emyaka ebiri oli mba ntegeeza oweekitiibwa Muhammadin yali asinga ku Bakari emyaka emeka ebiri Bakari bwe yatuuka nga bwali nti Bakari yali musajja nga awa nnyo nabbi ekitiibwa yatuuka wali namugamba nti ya Rasulallah nti ensonga gy'oŋŋambye ngitegedde naye siize wano nga nkomawo nti ky'oyogedde nkiwakanya wabula njagala tubeeko ne byetukola kyetwogerako kyava munnyonnyola n'amugamba nti ne bw'olaba nsituse waliwo omusajja bamuyita Jubairi mutabani wa Mutaimu alina mutabani we yali ayogeddeko yali naye ayogedde ku nsonga y'emu naye ng'omusajja oyo tatera Jubairi oyo yajja ku lwa mutabani we mumanyi edda ng'omusajja gw'ogenda ku lwa mutabani we naga nti naye tatera kwawukana ku ndagaano naye ebbanga lisusse nga taddanga olyawo otyo kansooka entuuka eyo ŋŋende ndabe ddala akyagenda mu maaso nabyo oba nedda kyekiri kye twagambye nti omuntu aleme kwogerereza kwogereza kwa munne naye y'omubaka bamugamba bigambe yali tabimanyi kakati Bakari kwe kusituka agenda amutegeeze tikyo sigaana nayewakyaliwo ono akyaliwo nga bwe twagamba nti omusiraamu tavuganya obusiraamu tebuliimu kuvuganya ku mukazi era tikigenda kubaawo era wonna wookikolera omanya nti kkubo lyoyiseemu kyamu bw'owuliranga nti Habibu Sebakula nti n'erugolobi nti bavuganya ku gundi ng'omanya nti muvu nkyamu tewali we muvuganyiza ono amala kukutuka bino lwekujjawo kati bw'agende wa Jubairi mutabani wa Mutaimu n'amugamba nti wayi Jubairi nti wajjako ewange ku nsonga za mutabani wo ng'ayagala kuwasa Aisha okyabiriko
nanti ebintu ebyo twabiyimirizaamu naga nti otyo njagadde nkimanye kubanga nze ntambuza ensonga endala ono yaddayo nga musanyufu nnyo naye olowooza lwaki asanyuka agenda omwana muwagenda okuwoma enyumba eyingiddemu owamaanyi kyekiri Khawula kyeyagamba umuruman nauga nti wategete omukisa oguyingidde wano omubaka ayogedde ku muwalawo kati abakali bwe yaddayo nga mulanti sebo nti kati omulyango muggule kubanga mutabani wa Jubair alabika ensonga tebakyaziriko nga nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'asituka there and then ng'agenda n'abubakari bagenda bombi nno nga batuuka awaka ng'agamba bumurumani sokojje ensonga etambudde wedne bweti amuzza wali kati bikyali byano nga mugati owange nti ensonga ojjukira nti Jubairi mutabani wa Jubairi yajjako wano kati nga bwe kiri bwe kityo bali batadde ekyo nno kiraga nti abafumbo balina okuwatana otyo togamba nze ssemaka sigambo wakoulireko era omurumani wamugamba naye n'ateekako essanyu lwaki kubanga bafunye omukisa guli Khawula gwe bagamba tiguyingidde mumaka guyingidde era kakati nga boogera ku nsonga zonna nga bazimaliriza nsonga ki ze boogerako embeera eyo tugiyita booking teeka mu Luganda okusibako okwekwata okwekwata kati yali amwekutte naye Aisha by then yalina emyaka mukaaga nga amwekutte bwekwasi kuba ba Abawarabu bakikola enewammwe kyabalema nomwagala olugenda kuwasa nakukola ki nakudda temukyasobola kugenda n'oyogereza omwana omuwala asigala ewaabwe naye omanyi lwaki embeera zakyuka ne gw'oyogereza bana olwaleero bagamba nti oluddewo ffe katumuwe ddala bagenda okugeraageranyamugaga nti gundi ani azitowamu okusinga nga bakwata nga bagabira ole naye bali bo tebakutuka ku ndagaano abasajja abo abakuraishi b'owulira bali basajja nga batuukiriza nnyo endagaano era kyova olaba teyasira mukanga okujjako ng'amaze kkakasa era bwe yasira mukanga bagiyitanga shahadatul haq y'amazima tebamala gasiramuka bino n'ojja n'olimba ane noddawaokumukulienoaguli yajjanga lumube bba timmaze aga nti kati mmatidde bw'ate amatiranga aga nti ogira olindako paka ng'amatidde hatta asmaa kalamallah gira mpulira ku bigambo bya Allah sinaba kumatira naye bwe yamatiranga yagamba bugai nti absolute yada bawano agana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah ngolwe ebagiyita shahadatul haq amatidde yenna kakati Abubakari bateesa n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya muwalawe Aisha ensonga ziggwa ziriwa eza Bakari bye yandyetaaze ng'omuzadde kino tukimaliriza naye agenda kusigala wano kakati Khawula bw'amala okuggusa ensonga eyo addayo n'amuga nti ya rasulallah eri ensonga ndoza yakutuse kiwedde kakati onzikiriza ngende ewa Sauda onzikiriza n'amuga nti naye ogendayo Khawula ng'akwata kkubo raba omukazi bwe yali omuzi ng'akwata kkubo kubanga lwaki agenda biri bibadde bya booking ate nga yamugambye nti funa omuntu otyo naye oli abuukinze bubuukinze naye waliwo gwateekwa okubeera naye naye ono bwe yagenda bw'ati yatuukira wa Sauda binti Zamaa ate Sauda mu kiseera ekyo yali mukyala musuubuzi ng'asuubula omubisi gw'enjuki agujja eyamani kozi ayinamu onakani akwatika eyamani oba yali musuubuzi yalina mukwano gwe yamani eyo nga ayina omubisi gwe amanyi bagamba omubisi gw'enjuki ogweyamani mulungi nnyo kati gye yagujjanga kati Khawula bw'atuuka nga kyekyalinga ekyaniriza omugenyi edda omubisi gw'enjuki ng'amuwa ku mubisi gw'enjuki baguteekanga kasoosi oba kasowaani ate omubisi gw'enjuki tebagunywa bunywi bakomba mukombe kwata bwo tunaoteekamu olugalo nakomba mpola mpola akati nga Khawula bamala omuwa ku mubisi gw'enjuki nga Khawula asumula ngaga nti Sauda nti ekindeese omanyi omukisa oguyingidde ewuwo wano
gavuga ati ha sinaba kugumanya e mbaka wa Allah akogeddeko era bwenjogedde muna ye bigambo enzo kulaba nangamba ati genda omungambire nze gwatumye era kati nkutegeeza mbaka wa Allah ebala kuwasa Sauda na aga ntuku chitegele na chitegete. Nae. Na imi tendele mitufu. Gende wa Zamwa. Zamwa yaani? Jitata. Anjo na Sauda binti Zamwa. Binti Zamwa. Gende wa Zamwa. Obimute gezi. Urabecha agamba. Urabecha agamba. Echo chite, echo chongero kakasa. Ndiyo mchala ni waba ya fumbiru wako. Mm. Eh? Mm. Era asigala cha inaba muzara. Baina okuba kuchu wa salawe chenye kumeru. So sigwe kugamba. Tize gabu inafumbiru wako. Katize negaba. Gabu inja gada. Moroba mwambavu 18. Yeah. Ulalo chwa gamba. Iii. Abavu 18 yu aliso uzivu. Na ya tuwana yali ya fumbiru wako. Yes. Nia gamba gende wa mzee tata. Ati nova kufumbirwa. Mchiseri echo. Yali asinga nabiye miyake eji. Nga mkulo musinga. Ya ina tano mwe tano. Anabiya ina tano mkulo. Nga msinga miyake eji. Ina. Nga Sauda mkulo kuono. Iranga Sauda amarala gana atero mugu wangu. Kali gasembe. Agenza tula kula. Ngayagala kusemberera nkaga. Akati khawula situka. Nagende wa musajja mukuru. Kali no musajja mukuru bamusanga. Ngana maso gakowa. Eta nayingire eno. Anga sita naba kuyingire eno. Yali eri. Naye nga maso gano bambi gatandi sokowa. Gagala ku. Era yagamba. Ani oyo. Khawula ganti nze khawula mwala wa hakimu. Ntie khawula ntie wadoo gambachi. Ntie anti, omanyi khawula njogira jia yogira. Ntie ya gamba anti nabbi. Kumango liweri, tana mukiriza. Ya gamba anti Muhammad, mtabani wa Abdallah, ya antumye, msongezi pata gana ni khawula. Ne Sauda. Ne mtuse wa Sauda. Sauda ngami ni maruku jeno. Uwo ineshi nikumirede. Kakati zamu achava gamba khawula, nti ye Sauda kiriza. Na mkandi ya Sauda ye kastansi indi se wana arabika. Akiriza. Amazo kusima. Na kandi geno mumpitili. Ulabe ngendo khawula za atamu. Atamu dadene. Khawula na agende wa Sauda. Seka nga baswa baba. Alimba sohabia ndo uwe. Nese nga kuchitaputa bantu wanika mu Uganda. Nga mchala liku muli mwogu wa kuro. Bachala wani watuwaiza mula wango mchala atali. Baba inzo kuruwoze na kuzina. Na inga ato mlimuogo wakola. Wali gula gabuzina. Buzira. Atinga yali tatambulira ajir. Ya wabula ya gara kuyambono mune. Habiko mtu kwa vena hii. Hii. Habili nuu mtu kwa vena na hii. Kakati. Ili ya inzo kubanga ada chitaputida. Mutapute ganti ya. Wawena na hii aliwa mseye. Na zunga alikuti. Tia inabia kola. Yali ya amanyinti obufumbo. Bute benkezo omuntu. Kubanga, Nabi sallallahu alayhi wa sallama, bolaba, enaku jeyafuna, tuwa agamba anti, omwaka guno guitibwa, amu huzeno, kwa muitili lako. Nga yita agana abira no omuntu, kubafu ugundi Khadija, eri Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, yali akola nga bolaba, baka yita kani kafriza. Ngabo ni waba afunye nako efana ne tyamu leta wano yakamaga kitofa yo kastori nange ono ye nabyo nana abiera bila oyaba kolanga ki kalo mtebenkeza kugamba bas bana sembo mpira stopper ga kajja kano ngasisa usisi stopper oyina leta no kakase no unogimiza no midfield yao pressure neka sasanya. Pressure neka nuli uko sasanya mpola kakati omulimu ogwo yakolanga yakolanga kakati ngono khawula chafa ono bwana abera yeka ebirozo bijja kola ki bijja bulajukiranga Khadija nakwata kutama embeya jalinga Abu Talibi nakwata kutama kubanga olwa bakuraishi besomye kasta Abu Talibi amalo kuvao Atenga yali abazizo mtu ukako. Ono yali ayinakuna kuwala. Khadija eyamuyambanga okumutebenkeza na yamufuddeko. Katinga khawulona akola kawefu bono bwanafuna wo omuntu. Omanyi omuntu yenna kasitabera n'omukyala. Yeah. Bwe bayita obutebenkevu bweka. Kasitabera nga talinayo. Naye omuntu bw'ova mu kibuga
Ichi jude wasuwasi itawana lekana bakubanja nogenda nogwa kubuliri bwoti weka olusi bayinza nokusanganga wagenzedda nebuli lwotuuka eka abakyala batugamba nti omukyala atunulirenga nnyo omwami nga akomyewo mbeera akijyalimu bwamulaba ngaalimu obweraliikirivu ye aba amutandikako afuba okulaba nti amugyamu embeera eyo atofaayo nti wanowooze nti biri byerabire kasitanze wendi kati embeera eyo omusajja emukolaki agenda okukeera ku makya amabanja agajjukira ku makyakati ate n'amabanja bwe babanga abafumba abo batendeke era omukyala ayina engeri gyakusabira kubanga kasita agamba ti zawadaka llahu attaqwa wagafara dhanbaka wayassara laka alkhaira haithuma kunta ogenda ngaoli mutebenke allah naggulawo otyo naggulawo olusi n'ogenda n'abamabanja ne bakusonyiwa bwe bityo akati khawla kati yazanya paati eyo kati akomawo agamba nabbi Muhammad eri amaze okubiwulira n'amuga nti owange nti Sauda akkiriza ne Zamua n'abuuza oba Sauda akkiriza kati ekiriwo Zamua akuyita mwogeremu ku nsonga eno naye nabbi gy'alaga gwagenda okusaba omuwala y'ono Zamua si musiraamu wabula ye Sauda musiraamu kati bwajja ngaatuuka ewa Zamua Zamua anagambye amaaso gaali gakooye kati Zamua abuuza nti ani oyo Muhammad so si rasulullah yasigala ku linnya lye tyo kubanga amanyi oli taita eno tanagigula olina kusigala mu mbeera yo nze Muhammad mutabani wa Abdallah nti ye oze nti ye bangambyeko wano kunsonga wange Sauda nti esebo bwe kiri naga nti kakati genda omala okwekuŋŋaanya ategeeza aleete basajja bakulu tojja weka mulimu basajja bakulu ng'ayina okugenda ayite ba Abbasi baani bamuwerekereko era ensonga ne bazikola khawla omukulimu gwonna n'agukusa bulungi nabbi n'awasa kyova olaba bwe tuba tusengeka bakyala bannabbi sallallahu alaihi wasallam Khadija yasooka naye yaddako awo wadde ng'abalala baagala kuleeta Aisha naye addako ye Sauda lwaki Aisha ekifo kino takirina kubanga ye kwali kumubuukinga agende mu bufumbo ng'amaze okuweza emyaka naye ono ye Sauda yagenderawo wa kubanga ali mukyala mukulu mukyala mukulu naye baabali ku mukolo ogw'obufumbo ne zireeta mutabani wa Zamua bamuyita Abdullah liri erinnya Abdullah mutabani wa Zamua najja ne yeesansabagirawo n'agamba kikye muliko wano kijja kitya Muhammad oyo awase Sauda manya abawalabu bwe beewuunya bakuba ku matama oba okugamba nti subhanallah kubanga amatama nakuba wano n'abaganda mutebikola yeewuunyiza nnyo naga nti kijja kusoboka kino zi sikirabanga kijja kitya n'akwata ettaka neyeesiiga muki akabonero kakwekalakasa n'akwata ettaka n'aligoya neyeesiiga mumutwe neyeesiiga munviri neyeesiiga munviri alaga nti tasiimye naye ati taata ye amaze okukolaki ye Zamua asiimye oba gwe tosiimye era n'agamba nti ettaka lino okuliggyamu sigenda kuliggyamu okutuusa nga Zamua nga okugyako nga Sauda ayawukanye naani ne Muhammad naye munnange allah nga bwakyusakyusa ennaku zagenda okwetoloola ng'eyekalakasiza obusiraamu abulabye bwe yasiramuka yejjusanga naga nti nzijjukira olunaku lwe nagwagwa wala nekola kino neteeka ettaka mu mutwe olwokuba nabbi awasizza mwannyinaze naye kyali kiyamba nze shekh tukweyanziza nnyo otuusiza ku nsonga y'omukyalo oyo
mchara hawla gijia guba diru na ajitusa ajitusa eh. Ate zama mtawani uwe eh, Abdallah niya kakanye mm. Bini nilai taharu mjogu nenda kujokuwela mtu kume kilize nisongo yu kujia yu kujienja ule vila galwachi hawla ono alagibu wanga mchara yali omzira mm. Bada wala jibarunja wa Salam TV ni program ya feno program mchara abazira mm. Program mungiru kwa program za fezo na amanya ze haibu semakura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukamu sewa na femina wa Salam TV. Mujiwa lejo na aje mkoze amanya ze habibu semakura mprogramu ya fe na bachara wazira. Tukamu mkada wa fe, Sheikh Muhammad Lugorovi, ilasimu mkwaniliza, wa sawa uze kubaraba wa Salam TV. Na bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alameen, wa salatu wa salamu ala man ursila rahmatan lila alameen, Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa sallama, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulabu murungi, tuli programu ya fiya bachara baziro mjo guwase mbayo, tulabu chata mlaku mchara itiwa Khawla binti Hakim. Mumcharo unu, tuleka nalabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, azena mkubaka mumchara agama na binti wangi. Khadija Allah mutuwala, na yeto kune mulala awulo tukino kutani kila nenga tufude musonga ya fenge ya ulijo mm. Yokutani kukwela nga tujukiza wadu wa mungu subhanahu wa ta'ala kusonga ya talizi mkumanga kujukiza kuno sewa sileka utusumesa mm. Ndikuga somti umukiza tavira mwao umukiza tavira mwao iso nga jafokirejo le tujukanya sisi mm. Tujukiza gwali uwe kanina feno mm. Yafo tuvamu tuvamu kuwanga na fira yetuogira tuviulira tuviulira mm. Kati nichiregeza chukuwanga viogiro viulira anti osoro kubera nga nawe bulira ne byoyogera eh mm. So si kugamba ati mbagambye ntya mm. Ne bakubuye kubanga olaba TV eno bali batudde abatulaba no oza TV biefulumya bi ebitwala funya bufulumya TV eye funya anti yo teringa fi teringa fi mm. Kati Allah byawo kubera nga tutaputa bino eh fenna kitukwata fenna omubulizi ombya ganti era mwe ne mukola muti ne mugira muti yenga alinga malaika na yi bagamba nti ne bwayogera bwati onga akola bwati abamaze nti no ruba rumuraga nti sebo nawe ati agati mwe nange no tujukanye nao kakati Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza obente kateke no bweti ja tukolera ntubanga tutuka wano mukisera kitweta gisoko bawo icyo no kikuru nyo kubanga banafa wabola beyo, batero kulinda. Hey. Wakanti, programu ya sawa mekati, sawa satu ezechiro. Hey. Nibalinda kati programu teze. Nenga, chivunde kurukoro, yuwase makula. Atabadeo. Atabiseko. Hiro gendo gdilote, nga wala wali haka gamu rekodi. Nga waga watu diza vikadi. Hey. Kakati, Allah subhanahu wa ta'ala, ayagala nnyo tumutye era okutya Allah kikulu nnyo buli muntu lwatwala okutya Allah nti kikulu alongooka bwakigayalirira nayononekera ddala n'olwekyo kyetuva tukutira omwoyo gyaffe wano ne bannaffe okuba nti tutya nnyo Allah subhanahu wataala lwaki tumutya kubanga buli nsonga yonna yagiwanirira kakati bwotati awaniridde buli nsonga oba nawulimba yakola ku byokulya oba katugambe nti yudabbirul amr ensonga zonna yazirabirira yazirabirira kakati bwotati oyo lwakuba kyetugamba nti ente gye tumutyamu si kumudduka tumutya tumusemberera kukola byayagala byatayagala nitubireka yengeri entuufu kati ate Allah subhanahu wa ta'ala latu ino kumwera likirira kubanga atutwala nga bwayagadde ekyokusatu okumwegendereza kubanga buli lunaku omuntu akeera n'azannya firimu ne firimu eyo bagenda kugiraga ye kagizannya ayinogiraba kati gizannye bulungi firimu yo yawano ku nsi egenda kulagirwa yaomuntu kiyama edda kati ekyokuna okwagala ennyo Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe twalaba nti Allah bw'omwagala naye n'akwagala omukwano ne guggumira afuuka amaaso go g'olabisa n'afuuka amatu go g'owuliza n'afuuka emikono gyo gy'okwasisa
nafuka amaguru go gotambuza ekitegezo bato kyasobola genda mu haram oyinda kutambulira mu kulye kubo etufu ebyo nga biwedde tukirabanga omusiraamu yenna yandibadde wa mazima agateko obwesigwa obuntu bulamu n'obugumiikiriza ebyo Katonda bw'abikwazika tosobola kusanga bukalu bwonna wano mu ddunia kubanga omuntu ng'alina amazima anaakaluubirirwa ki tekibaawo omuntu ng'alina obwesigwa agenda kukaluubirirwamu omuntu nga muntu mulamu takitasobola kukaluubira ate era nga mugumiikiriza kakati bw'otunuulira ebigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bye yayogera waliwo munnaffe omu eyatukiikirira ayitibwa Abdullahi ibunu Mas'ud omuddu wa Allah ng'ate mutabani waani wa Mas'ud tugamba nti radiyallahu anhu Allah yamusiima yali musajja kaswirun nga mumpi ate ng'alina obutumbwe butono era lumu yalina ennabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama najja ali nnyo omuti gw'omutende ate era ajjayo ku ntende bano abaalina ennabbi ne basekerera akatumbo olabakatumbo ako kaakati nabbi naga nti abange muve ku baswahaba bange ku mikwano gyange omusajja oyo Ibunu Mas'ud gwe mulaba oyo musekerera akatumbwe ke naye nga baakotta emirimu gyammwe yemukola ne bakwata bukwasi ntumbwe eyo gye musekeredde eya Ibunu Mas'ud ne bagiteeka ku kibatu ekirala esobola okusinga emirimu gyammwe obuzito n'olwekyo mumufe kati Ibunu Mas'ud oyo atugamba bw'ati mu bigambo ye bye yajja ku nnabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti lumu baalina ennabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba bw'ati n'agamba nti inna sidiqa mazima yahadi ila albirri gakwasa eyo okutya mungu seeka nzivunula owennakibano bw'abaalemeddwa weutambala ayingirawo inna sidiqa mbakakasa nti mazima ddala amazima yahadi ila albirri galongoosa omuntu galongoosa naabeeranga ddala yoyoyo era n'alyoka ayongerako n'agamba twa innal birra kyate mazima ddala obulongoofu yahadi ila aljanna bumututuusa muntu wa mujjana wa inna arrajula kyera mazima omuntu sikugamba musajja kubanga bajjaga nti ate ffenda abatugyemu wa inna arrajula kyera mazima ddala omuntu la yasdiq asobola okuvaayo n'ayogera amazima hatta yuktaba inda llahi sidiqa okutuusa ne Allah lwalangirira n'agamba nti omuntu wange oyo habibu semakula mwogera mazima kitegeeza oba tokyasobola kufuna riziki yonna ng'ogijja mu kulimba kubanga Allah akumanyidde mu kkuba eryo naye yakakasaako kyekyootambulira buli lw'oyagala okulimba weekanga noga nti kiki banaŋŋamba batya naga nti wa inna alkadhiba kibano yagenda okuvunaamazima ddala obulimba yahadi ila alfujuri kukutambuliza nekukusembekereza bekuti kwakana ng'ofuuse mwononefu kwonoona omuntu samari kwonoona omuntu wa inna alfujura era mazima ddala n'obwononefu yahadi ila nnaari omuntu bumuvuga bumutwala wa mumuliro kumaze okwonoona ng'olina muliro gwo rajula era mazima ddala omuntu asobola okwe la yakdhib ayinza okuvaayo n'akola ki n'alimba hatta yuktaba inda llahi kadhaba okutuusa newa Allah lwagani mutadde byonna kabifunire mu kulimba ng'afuuse saabalimba otyo byonna kabifunire mu kulimba naye aliyevuma okulimba okwo ngazze wange kulimba kati abo tulina okumanya okulimba kwawula emyaka newaba muto mwattu bw'oba tomufuddeeko kuba tubagurumi nga bugurumiezi bw'otamufaako n'omuleka alimbe bulingi basi yahadi ila alfujuri omumaito yagenze agenda kwonooneka ate wamala okwonooneka muliro
muliro era ye kyavaga nti omuntu asobola okugulawo omulyango gw'okulimba nga risiki yonna ayagala jijja mu kulimba Allah n'amuta ngajja n'akulimba ate era ddala n'akifuna naye nga agenda kukinnyonnyoka alowooza mu mazi oyo ng'agenda kukinnyonnyoka ng'obulimba bwokka bwe bujja ku buli buli firimu gye bamulaga bulimba buli firimu yenyini afundikira agambe nti ha nga nalaba kakati n'olwekyabantu bwe tuba ab'amazima abeesigwa abantu balamu n'abagumiikiriza tujja kuba bulungi tujja kutambula tujja kutambula tweyanzanye mukadde waffe sheikh lugolobi ku nsonga eyo kinasuubira nti amazima olwaleero tubongere okugasa emitima gyaffe ebifuba byaffe tubeere abantu abajja okubeera nga tutambula mukulu Allah lyayagala ate nga enkomerero ejja kubeera kubeera nga tuyingira jjana tweola obulimba olw'okuba enkomerero y'obulimba gujja kubeera muliro aseeka omundi ogwasembayo nga wenategeezezza mukyala khawulo ono ngaate yalina oluganda kumbaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatuuka n'amugamba nti seeka wali omubaka mmanyi abantu bano ab'oluganda kimanyibwa bawo kiseera taito weebeera ng'ekola aye ne babeera mu mboozi eyaabwe ng'agamba nti muhammadi muhammadi oli kuki naye nga ono atali wanyu amanyidde kugamba amutwalira mu kiri kyokka n'amuyita ati yane bano abantu abakulanye bonna ab'oluganda wekanga oli ne babeera naye ngaoli agamba master mister seeka namwitaatyo kati ngaffe bwotuuka eka obwa seeka osooka n'obujjawo n'obuteeka wali ku musumaali nobeera tata gundi kati bwebukya ku makya n'obwambala nojja bwoddire obwa seeka n'obuleeta awaka buli kimu nga kiriwa amaka gayinza okugaana gagaana enteekateeka yawano n'okubeera nga yawano ndala era batugamba nti bwoba odde eka change completely otuuke ku levo yaabo bokulera nsobole okubeera nga mukolaki era oyinza okubeera n'abaana bo olw'okubanga oyagala mukolagane bulungi n'okeera ku makya n'ogamba nti fulaani yitayo ya Farhat nti olwaliro tuli emmere ki n'akugamba nti matooke n'ogamba n'obuuza n'oli kakati abaana mukaaga buli omu n'ayogera mmere yiye kakati gwe n'oga nti otyo isikuutu n'owiiki etwala ennaku musanvu kakati nja kuba neyange ne maama wammwe namuwa omukaaga nga muze nga mutandika tusooke neya Farhat yagambye matooke mande matooke tuesday kawunga akagundi ogenda okulaba nga amaka ngagatambudde buli omu musanyufu ekirooza ekikola kale agambye mbaka sallallahu alaihi wasallam nti owange Khadija Allah yamutwala oli kuki koye kakati mutwakoma khawula yamugamba bwati kubanga ono yamugamba titodde mukuwasa okutuusa ono lwe yagamba nti man ani kati n'omukyala n'amugamba ti inshiita bikra wa inshiita thayiba tubalewo ne bikir ne thayiba kakati oba oyagadde owasa tukiteeke mu lulimi ki omukulukulumu tulete bikir bikir kye tuba tusooka okunyonyola omuto omuto kijja kumala wa inshiita thayiba oli akuzeemu akuzeemu so si tetujja ku tukireke bwetukireke bwetutyo kakati kitaba kitaputa kyava mubuuza famanil bikr gwogamba oyo omuto yaliwa n'agamba nti omuto ye muwala wa oyo asinga mu bonna okuba mukwano gwo oyo muwala wa mukwano gwo asingira ddala okuba mukwano gwo yali ategeeza Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yamaliriza kyava amugamba ti ate famani thayib omukulu yaliwa nanga nti owange ntye tumanyi nti waliwo omukyala gwe bayita Sauda binti Zamua ate nga naawe okimanyi Sauda oyo
yafumbirwa omusajja gwe bayita Sakran. Wamala omufumbirwa basiramuka naye bwe bakujoyininga ne wajjawo okusenguka. Okusenguka bwe kwajja ne bagende Habasha nga bwo bawadde amagezi ago, naye okimanyi nti omusajja bwe yatuuka eri n'atanaswala nadda mbunaswala olw'okuba eri eddiini gye baaliko nga ne Najashi yennyini Ashamat bin Abjar naye yali munaswara n'agamba nti munaye bwe yatanaswala nabwe omukyala bwe yaguma n'akomaweeno n'asigala nga ye musiraamu. Naye bw'onoomugayaalirira abantu baabo zamuhoyo ayinza okumukyusa n'oba okumubonereza kubanga bwe tebali ku ddiini yo. Kati ebwe kyaggwa nakati obeewo tye n'agati kakati khawula gwe kenyini ky'oba okola oli gwe wagambye nti bikero genda gyali ngenderaayo omunjogerereze oyogere ku nsonga ezo. Kati khawula atambula kati amutumye khawula ng'agenda agenda okutuuka ewa Abubakari Siddiq radiyallahu anhu yasangayo Umurumman maama wa Aisha ngamugamba nti owange Umurumatye ate nno yayita ku Aisha nga Aisha ali wali ali mu musenyu bazanya ne banne nga mumanyi abaana abato myaka mukaaga omwenda bwe batyo ngamugamba nti owange nti ye waategedde omukisa oguyingidde wamuwanu. Umurumani naga nti omukisa gutya naga nti owange Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayogedde ku muwala oyo Aisha naga nti amwogeddeko nti ye ekale si kibi naye tinda taatawe sekulaba emitendera naye abalala ayagala ye yennyini atandika okukwata ku nsonga ezo era kyova abala batugamba nti omukyala tagabaki tikisoboka era bw'olaba okikoze bino ebyo abantu bye bawoza senga senga yamumpa oli omuga nti owange wagende waabwe nti senga yamumpa ebyo byonna mufu ateekwa kubeera musajja kaakati baaba kyayogera ng'amuga nti aa ajja essaawa yonna nga baaba kyali awo nga Abubakari tayingirawo kaakati Abubakari bw'ayingirawo ng'abuuza ya Khawula nti kiki kikuleese essaawa eno manyi bwoba bibuuza ye atunulira essaawa nagatkyava amugamba nti owange tye ono nabimuyitidde mudda agamugamba nti Umurumani namuyitidde mudda. Umurumani kwe kugamba nti owange aŋŋambye wano olaba amatendera emitendera kati ono Khawula alaga nti ensonga yajyogeddeko dda ate ono ye teyagamba tinga bwazze bimugambye ono lwaki akugambye ensonga nagyogedde dda ng'ateekawo emitendera nti omukyala asobola okutegeeza omwami ensonga ebaddewo kakati ono alyokka agambe nti wamma tugende mumaaso kakati bw'amaliriza okuba nga amugambye omukyala naga nti owa yanyinyonnyoddeko naŋŋamba nti omukisa oguyingidde wano ewaffe mukwano gwo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayogedde ku Aisha n'agamba Khawula bwekiri nti ye era yaŋŋambye nzije wano mbategeeza ensonga eyo kakati Abubakari n'amugamba nti naye owange ddala ayinza okumuwasa Muhammadi kimanyi nti muganda wange aki ate anaawasa atya muwala we. Atulaba kusalamu tifu kyagenda mu masomo pulogulaamu yaffe eno tukumuza mukono.